Luno lwe lubadde olukiiko lwa Ttabamiruka olw'omulundi ogw'ekyenda mu esatu nga lubadde ku kabalagala lizooti ya Masindi. Wakati mu by'okwerinda ebyamaanyi ng'omukungu ku lukiiko lwa Hassan Wabedi, enzalwa ya Djibouti n'eyali pulezidenti wa Sekafa, Omutanzania Roger Tenga, babaddewo. Oluvannyuma lw'amujibu kasula okuganibwa okwesimbawo Moses Magogo tabadde na muntu amuvuganya era ku baddedigeeti 72 ababaddewo 69 bamukakasizza ku kisanja ekyokubiri. Gavumenti eteekewo engeri n'omusingi nti ensonga za national team awamu ne coach zibere mu budget. Honorable Florence Nakiwala kyingine akakasiddwa ku kyomyuka wa president owookusatu. Olukiiko luno lukakasizza n'olukiiko lwa Moses Magogo olufuzi olw'abantu 12 okuli Justice Mugisha omumyuka wa sooka, Darius Mugo omumyuka wa president owookubiri ne Nakiwala kyingi. Abalala kuliko Richard Ochom, Agnes Mugena, Aligala Sun, Isa Magula Kakayire, Ajibeka Abdul Kowa, Ahmed Juma, Nelo Jasibia Mukama.